abavubuka ba TikTok abawemula ne bavaayo kwekwasa full figure nti abayigiriza okuwemula n'abantu abakulu abaasoma abamala P7 bannanga okumala P7 kintu kikulumbulamu. Bw'oba osobola okuvaayo okola statement nti full figure yayigiriza abaana ba social media okuwemula obeera muntu atalina magezi. Kubanga kumwe tekuli mwana muto. Kumwe tekuli mwana wa primary. Omuntu bako omuntu awezeze emyaka egisoba mu 2-5. N'ogamba nti full figure yakeera okuyigiriza okuwemula. Naawe n'otandika okuwemula. Ekibuuzo ekisooka. Ku social media full figure yekka yaliko. Lwaki wasalawo okulubira full figure yekka? Ekyokubiri. Maama wo ne taata wo baali bakutuusizzaako kuyigiriza sexy. Tewamweyigiriza. Ekyokusatu. Emmotoka manyo manyo givuga. Naye ng'okuwemula okumanyi. Lwaki totwalanga mutawaana genda kuyiga mmotoka ya manyo. Abantu basalawo obusazi okukola be baagadde. Full figure kwa mugamba awemula era muwagizi wa Museveni. Museveni nga mwagaano mulonda ne mutwalawo okuwemula. Ekitegeeza omuntu mu ndaya ayina emmeeme. Emmeeme ebeeramu ebintu bisatu. According to the Bible, the soul of somebody has mind, emotions, and will. Ekigambo wiru kye kivuga obulamu bw'omuntu. Buli muntu alina kyayagala okulaga, buli muntu alina kyayagala okubeera. Era gwe ku social media yonna walaba gobera full figure. Kati bano abaana abato bemubuzaabuza simanya ba Dr. Sefuko, simanya ba bamweyana, simanya ba Yiga, simanya ba Chumi, simanya bano ba simanya waliwo n'omukunja atasera, lui yakuba full figure yatwala omukunja atasera okuba gundi ekikonde, omusajja omukulu atuuse omuzaala. Abo obulamu bw'abalema dda. Ebyo nabe mulaba bemukola ne mwekwasa mugundi yatuyigiriza obulamu bumaze okubalema. You are not going to excel in life. Obulamu tebwononeka mbuto, obulamu tebwononeka mbukadde, obulamu bwononeka mbuvubuka. Tuli mukolera buvubuka bwammwe bwaffe bwe mutuyita abagwagwa, bwe mutuyita abasiru. Kamba buuza ekibuuzo. Mwe abagamba nti full figure abayigiriza okuwemula, kankubule alternative. Waliwo omukazi bamutakadaaga. Alitwala aina minister bagita minister of East African Affairs ministry eyo eri ku Kampala Kingdom wansi wa UBC. Naye ebirundi jonna gye ngenda yo bw'osanga mu waiting room abantu abagenda okusinkana mama Kadaga abantu ebitundu 9-5 ku 10 babeera abantu abali myaka 3 n'okweyongerayo abavubuka babeeramo nga babiri ato obomu bw'otunuulira ebifo eby'omugaso nga Uganda Library, National Libraries, omuli ebitabo omuntu bw'ayinza okubaako by'ayiga, bameka bagendayo nga bavubuka. Ekitegeeza, mwe mwasalawo okudda ku social media kuyiga bawemula, lwaki era ku social media yonna bagwa ku page ya full figure. Waliyo Lugonvu Jisho, oyo Lugonvu tawemula. Waliyo abantu, waliyo Andrew Kyamagero, Dr. Tiwali, abantu bangi boogera ebintu eby'abakulu ku social media, nga togenda nk'okubiyiga era gw'oyiga full figure. Era gw'ogoberera kitegeeza destiny y'obulamu bwo wagiteekamu full figure bw'oti era abantu b'osinga nabafaananga full figure ate full figure takumenya muteto mwekwasa akuze. Emu ku nsonga lwaki toyinza kunsanga nwanyisa President Museveni kya busiru nnyo okulwanyisa omusajja agenda myaka 8 kubanga akimanyi naturally ajja kuva mu office agende wake erinyinza okulwanyisa muhoozi kubanga ate yali abiti muvubuka. Kati full figure mu muteto inza kumwekwasa oli ajja kubuuza nti gwe yamala senior 4 ne senior 6 ne university ogobera otyo omuntu atamala P7 ebintu ebyamakulu mubireka. Toyinza genda mu ofisi ya mama Kadaga kumubuuza lwaki tugulawo East African Community jo yabadde gwanga lya Congo lwaki Congo yegatta ku East African Community. Kamba mulire bavubuka bannange, any person who is going to excel in life, you have to sit down under authority. Abavubuka ekitulemye n'ekitudusize bwerwe gwanga abamu ne tufiirayo ne batubbamu ensigo. You don't want to sit down. Kamba buulire. The Bible talks about sitting down in many scriptures. Omuntu yenna anaayimirira asooka kutuula. Era ky'ova olaba, when we are going in senior 1, we first sit for exams of P7. If you don't sit for, ky'ova olaba tugamba nti the parliamentary seat, ekifo tetugamba the parliamentary stand of Maogura country oba Kamuli sub country oba Kamuli municipality, the seat okutuula n'ababaka batuula nti ababaka bagenze mu lutuula. Omuntu bw'otatuula wansi wa buyinza tosobola kuyimirira mu byensimbi, mu byamaka, mu byobulamu n'ebirala. Kati ekiriwo olwaleero mbavubuka mmwe tunyooma authority
ekigambo kya bayita authority Katonda akiteeka mu mukulembeze w'eggwanga n'abantu baakola nabo. Ne wajjayo abantu abakyama bonoona omulembe ne bagamba ne bakuyigiriza okuvuma omukulembeze n'ab'obuyinza oba babi oba balungi. Bayibuli etulagira okubagondera kubanga bw'otuula wansi wa Museveni omubi gw'otayagala omulungi gw'oyagala enkya lw'agenda okujja n'obulamu obulungi kubanga tumuyita Your Excellency the President of Uganda Tugand, His Excellency the President of Uganda Yoweri Kaguta Museveni nange bibi Museveni byakola bingi nandibadde mukuba naye nkimanyi nti Excellency yeggwanga n'obulamu bwa Dr. T buli wansi wa Museveni ng'akulembera eggwanga kubanga eyo authority omukulembeze abanga maamawo ne taatawo Katonda bw'akuwa omulema oba omutamivu y'oyo nnyoko gezaako omuvumu ofune ekikolimo kati bangi mutambulira wansi wa kikolimo kubanga authority mwaginyuma nkugambye Minister of Internal Minister of East African Affairs Kadaga gy'akulembera wali ogenzeeyo okubuuza lwaki East Africa yeegatta nyinza kuganyulwa ntya mu East African Community wali obyebuzizaako kati waliwo n'abagamba bannange abagagga nga bahamu kigundu bakolagana gavumenti tewali mugagga atakolagana na gavumenti ne bw'aba Bill Gates n'atandika okuba gavumenti ya America emusuula kyova olaba buli mukolo gwa gavumenti ojasangayo amisi kigundu ojasangayo Kadaga ojasangayo Kirumira gwe mbwongo obwo obunafolowoze nti yebawa ssente naye njagala nkubu tewali mugagga falling out ne gavumenti netamwavuwaza kubanga omuntu wa bulijjo tasinga gavumenti maanyi kubanga Excellency ya hamu kigundu nankubadde mukozi wa maanyi eri Museveni era kyova olaba oba awe ekintu kyonna ng'asonda ng'awaayo katika nkubuuze nammwe abagamba nti Museveni si mukulembeze wa mukyagulanyi mukulembeze wa muli bakyamu era mugenda kwavuwala era n'ekiraga nti muli baavu by'ebigambo bye mwogera toyinza sanga Miss Kigundu ng'agamba nti Museveni si president wange oba yabba akalulu oba teyakabba kaseggwanga limukkiriza n'alayira America n'emukkiriza Russia n'emukkiriza China n'emukkiriza South Africa Nigeria kate gwakuba chapati kaleru n'atunde n'anansi oba okyayogera ki kati ngoyavu wala era jagenda okulaba ababyogera baavu banaku kati mwabe kwasa full figure munoonya amagezi we gadi mutuule wansi nze Dr. Tiamale ntudde wansi wa Mama Kadaga Mama Kadaga woli wonnanku tumiddeko mukama akuwa omukisa na mwena abali mu government ababina abalungi mwena tubaagala era tubagondera kubanga excellence oba kibaita understanding is to sit under. If you don't under, you will not stand. Netugante okutegeera bakita understanding mu luzungu. Tosobola abagagga bonna bayimiridde wansi wa Museveni. Walo naba musinga n'ebitabo. Abantu bonna ab'obuyinza bayimiridde wansi wa Museveni kubanga ye His Excellency. Kati gwe oli ku social media mu budde bw'okola oli mu kuwemula bufulu figa yanjigiriza okuwemula. Ebifo ebirimu amagezi n'okumanya wali okenzeeyo bitegeera. Ofisi ya Kadaga weri ali mu East African Community bali mu kujigatta n'olwo kwa Museveni yatandika ebintu n'okubisaamu amaanyi toyina kyobyagalamu mu Congo toyina opportunity joinza funayo singa Uganda bateesa ne Congo ne Kenya ne Rwanda ne Sudan ne tubanga twala ebyamaguzi byaffe bulungi e Sudan nga tebifunye babukuba masasi oba kutubba babagenda ne balwanyisa abayekera e Congo ne tubanga twala ennyanja twala yamakayabu twala ebyennyanja twala ennyama yaffe tutwala yabayimbi tebisobola kufuna mu kasente naye olw'okuba biri mukoleba mu gavumenti ya Museveni gye wakyawa tobyagala nze nkugambye embeera wa Mama Kadaga wali ku ofiisi ye abakadde bagenda okumulaba naye abakazi abo be balimu amagezi be balimu okutegeera ne experience lwaki tononya abantu bakusingako ekyo nkimaze njagala mbabuulire you should sit down under authority abantu abaliwo olwaleero nankubadde babi be tulina okugondera enkyo omulembe gwaffe gubeere mulungi nkugambye noonya okumanya we kuli noonya Mama Kadaga noonya oba minisita omulale oba muntu yenna oba mukulu mu poliisi oba mukulu mu magye oba muntu akusingako mu magezi kubanga okusinza Katonda tusooka kuwa kitiibwa bantu be tulabako naye Katonda gwe tutalabako tulabako ekitiibwa toyinza kuvuma His Excellency noonya Mama Kadaga enkya n'olowooza nti onaabeera bulungi nkugambye tebakulimba tewali mugagga atakolagana na gavumenti omugagga yenna lwayawukana ne gavumenti lwayavuwala tekiriiyo genda e Rwanda genda e Kenya genda mu America genda wabuli mugagga akolagana ne gavumenti Mama Kadaga nkulatukubiddeko gy'obaddeyo ne kabasidde
tukwagaliza obulamu bulungi. Nsiima abantu mwenna omulimu gwe mukola n'abavubuka mweddeko.